Ku ssaawa nga 5:00 ezigwamu ennaku z'omwezi 6 omwezi gwa August omwaka 2025, Dr. Retired Colonel Kizza Besigye aleeteddwa mu bbaasi ye Komera era ng'atuuse ne Haji Obied Lutale omuyambi we wali ku High Court. We batuukidde nga munda mu kooti mukwano gwange wajjudde okuzaama era nga tolina w'oyinza kuyisa kigere, wabula bano bonna ensonga ebadde ebaleese kwe kubeerawo ku lunaku oluli historical oba olunaku olw'ebyafaayo nga Dr. Kizza Besigye aweebwa bail oba okuteebwa ekkooti wamu ne munne Haji Obied Lutale bwe baakwatibwa nga bwe twogerera babadde banaatera okukunukkiriza omwaka kumpi okuguweza nga bali munda mu nkomyo. Olunaku olwaleero Dr. Kizza Besigye wamu ne Haji Obied Lutale okuteebwa kwabwe kubadde si kwa kusaba wabula kubadde mu Constitution oba mu mateeka kyoyinza okuyita mandatory bail. Yes, olwaki okusinziira ku ssemateeka ow'eggwanga Uganda lino lye tulimu lyennyini, bwe weetegereza Uganda's Constitution Article 23(6)(c) egamba bweti: where a person is remanded in custody for more than 180 days before trial, they shall be released on bail. Akawairo kagamba nti singa omuntu asindikibwa ku alimanda n'amalayo ennaku ezisukka 180 nga tannawozesebwa, omuntu oyo ssemateeka amuwa eddembe oba ebbeetu okuteebwa ng'ateebwa ku beyiro. Kati Dr. Kizza Besigye y'ensonga gye babadde bagiddeko olunaku olwaleero nga baagala retired Colonel Dr. Kizza Besigye n'omuyambi we Haji Obied Lutale Kamulegeya bateebwe oba bayimbulwe kooti olw'ensonga nti bwe tubanga tubala ennaku 180 zibadde zaawera dda ssemateeka zayogerako, era nga bano babadde basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi ow'ekitiibwa Justice Emmanuel Baguma era nga yabadde awuliriza ensonga. Kati njagala nkutambuze kanneemu kanabbiri ku bintu nga bwe bibadde mu kooti olunaku olwaleero. Njagala nkozese lulimi Luganda nkutemeretemere ensonga nga bwe zitambudde. Njagala okujjukiza nti ssemateeka alagira ennaku 180 omuntu z'aba amaze ku alimanda okuteebwa, wabula Dr. Kizza Besigye ne Haji Obied Lutale babadde baweza ennaku ezisukka 270 nga bali munda. Ekitegeeza nti oba obala 180 babadde balina okuba nga baateebwa dda. Oba nfuna bulungi mukwano gwange, bano babadde bamaze ennaku zibadde teziri 270 we batuukidde olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 6 bw'obala abalamu babadde mu nnaku 263. Yes, it was almost 270 days. Kati gwe osobola okubalamu mu sayansi waawo omwangu omwaka gubeera mu nnaku 3, bano babadde mu nnaku 263 ng'ate ssemateeka abawa eddembe okuteebwa mu nnaku 180 baba bazimaze ku alimanda. Kati wulira akalipo abawabi ba gavumenti ke baleese okusobola okulippa bano baleme kuba nti kooti ebawa bail olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 6 August omwaka 2025. Munnange nga tuli mu kooti awo
bannange okusinziira ku state basabye ne bagamba nti ennaku Dr. Kizza Besigye wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale ze baamala nga bawozesebwa mu kooti y'amagye ezo zo basabye kooti oba basabye omulamuzi ennaku ezo tezibalibwa. Basabye omulamuzi nti ezo ennaku omulamuzi akisalewo nti ezo ennaku tezibalibwa. Kati nga we babeeze ennaku tebazibaze omuzannyo guba gukyukamukko. Wuliriza bulungi. Tolowooza ekiddiridde kibadde ki. Prosecutor omukulu amanyiddwa nga Birivumbuka, omumanyi bulungi era omulabye emisango mingi, agambye nti Dr. Kizza Besigye wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale babadde mu Komera nti okumala ennaku 165 zokka. Ojja kujjukira ati tugeze okujja mu musango guno olunaku olwaleero ng'akawairo kali ak'ennaku 18 ke tuyimiriddeko, wabula ng'ate abakulu obalaabala ebibala ebituufu bali mu nnaku ezisukka 2 nga bali munda. Kati ate ye prosecutor n'agamba omulamuzi nti nedda, bano bamaze ennaku 165 zokka, tewaliwo nsonga lwaki baba babawa beyiro. Wabula ng'ate bw'oleeta argument eyo nti Dr. Kizza Besigye wamu ne Haji Obied bamaze ennaku 165 zokka, ojja kujjukira nti ate era bano babadde mu nkomyo nga tebatrayingibwa emyezi egisukka 6. Ojja kujjukira nti bajja maaso g'omulamuzi w'e Nakawa mu February, oba okategeera bulungi, wabula tuli mu August, ekitegeeza nti ababadde ku ludda olwa defense oba okudifendinga Dr. Kizza Besigye wamu ne Haji Obied Lutale ate awo sitire era babadde bakyayinawo se y'amaanyi n'okuba nti bagaana prosecutor ye kyabadde ateekawo nga claim yagamba nti ennaku ziri 165 zokka. Nkugambye ng'ekibadde kituleese yakuba nti bano baweebwa mandatory bail, ebaweebwa ssemateeka. Kati byonna nga bigenda mu maaso, abazze okweyimirira Dr. Kizza Besigye babaddewo ng'era bw'obalaba ku screen. Ab'enjawulo boolaba kati tubadde n'omukulu omu ku babadde bazze okuba nti beeyimirira Dr. Kizza Besigye, eyaliko lead of opposition omukulu wa Flower Ogutu abaddewo ng'ayagala kuba nti yeeyimirira musajja we Honorable Semujunganda MP wa Kira municipality abaddewo butereevu ng'ayagala kuba nga yeeyimirira Dr. Kizza Besigye. Si be bokka mukwano gwange abadde bazze okuba nti nno beeyimirira ababiri bano. Bw'obanga weetegereza olunaku olwaleero mu kooti wali nga bwe tubadde, wabaddewo abalala, wabaddewo n'omukulu, wabaddewo omukulu oyo amanyiddwa nga Dr. Thaddeus Nicholas Kamara, naye abadde azze okuba nti yeeyimirira Dr. Kizza Besigye. Nkugambyeko ku mukulu eyali leader of opposition wa Flower Ogutu wamu n'omukulu Arnold Muhindo, bonna babadde bazze. Kugambye ku kooti security ebadde tight nnyo nga tebaagala kajagalalo. Okimanyi bulungi kati bwe baba gavumenti tuzze kuwulira bail hearing ya Dr. Kizza Besigye nti singa baba mutadde oba osuubira ki. Naye nga ssebo babadde omukyalo oyo no ye Martha Karua, Elias Lukwago na Lukola abaddewo nnyo nnyini ddala, nga kye tulindiridde kibadde kimu kyakuwulira omulamuzi bw'agusala
n'okuba nti awa ababiri bano beero. Wuliriza ebigenze maaso. Nkugambye badde embeera ya nkalu kuwanyisiganya mateeka ani yasinga okuba ng'asoma obuwayiro obungi, defense oba state, defense oba state. Kati ba state prosecutor ababaddewo oba ababaddewo ku lwa gavumenti era nga bw'oyinza okuyita abawaabi batandise okuba nga bapanikinga olw'ensonga nti balooya ba Dr. Kizza Besigye muganda wange bataddewo embeera y'amaanyi nnyo, obuwayiro bwonna ne batandika okuba nga babusoma bonna nga bulaga nti baagala tebaagala. Ennaku z'omwezi 6 Agusto 2025 Dr. Kizza Besigye alina okuba nga afuluma. Kati nno mukwano gwange bano balabye guli gutyo, ntegeeza ba state prosecutor oba ba state nga batabuse tebaagala Dr. Kizza Besigye afune bail naye ng'obusajja bwa Dr. Kizza Besigye ntegeeza balooya nga nabo bakalambidde. Bano basabye omulamuzi abaweeyo eddakiika 3 oba kooti agitwale mu kye bagamba nti kooti adjourned bw'oba wali okawuliddeko okumala eddakiika 3. Omulamuzi agambye nedda ssebo tetugenda ku adjourninga nsonga zino, muddemu bali bye bababuuzizza. Awo nno ne gwongera okuseka. Nkugambye bibadde ku kooti olunaku olwaleero nga tuzze kuba nga tuwuliriza bail eweebwe Dr. Kizza Besigye emuweereddwa temuweereddwa. Sooka owulirize mukwano gwange. My Lord, we invite you to find a sheet presented, my Lord, for A1 as being not substantial. My Lord, the same applies to treaties for A2. Ndowooza owulidde bulungi mukwano gwange. Omukulu gw'olaba eddakiika eno ye mukulu gwe nayogeddeko wali state attorney omukulu Richard Biwanvuye. Awo abadde atandise okuba nga akuba ebituli mu buli muntu gwe baleese okuba nti yeeyimirira Dr. Kizza Besigye. Agamba nti bw'abeetegereza bano si bamuzinzi, wabula nga abamu ku babadde boogerwako kubaddeko Honorable Semujunganda, kuliko eyali leader of opposition omukulu wa Fulawo Ogutu, kuliko Dokita gwe nakunyonyodde wali wamu n'omukulu Harold, bonna state attorney abawaabi ababadde ku saidi ya gavumenti nga bagamba Dr. Kizza Besigye bw'aba alowooza nti yaleese bantu kuba nti bamweyimirira. Era asabye omulamuzi ayambeko bano ayongere okuba nti abatwala nga ab'olujjulungu aleme kubanga ata Dr. Kizza Besigye. Kiki ekiddiridde omukwano gwange? License application, license cause number 31 of 2025. Meaning that the civil courts have no control, and there was no transfer, and therefore, what would be the basis of the magistrate who was actually so, my Lord, we implore you to agree with us in that regard. We submit, my Lord, that you interpret Article 23(6)(c) objectively. Ndowooza owulidde bulungi mukwano gwange. Ebyo nno byonna byolaba ku vidiyo eno bye bibadde bigenda maaso olunaku olwaleero wali mu kooti. We tubadde tuzze okuba nti tuwuliza ensalawo ya kooti
kukuwa bail Dr. Kizza Besigye. Omukulu gw'olaba essaawa zino era abadde alambulula ensonga nakugambye ye Chief State Attorney omukulu Richard Biwanvuye. Era ono yabadde ayimiridde wakati w'okuwa Dr. Kizza Besigye ate era wakati ne w'okumuzaayo mu Komera. The Director of Public Prosecutions oba goyinza okuyita DPP abadde ayita muono era mu kuyita muono asabye nga wowulidde mu katambi ako asabye omulamuzi ow'ekitiibwa aleme kukkiriza yadde eddakiika emu okuwa retired Dr. Kizza Besigye wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale bail ebadde baleese olunaku olwaleero. Ono nayongedde okukisimbako amannyo ng'agamba nti bano bwe weetegereza Constitution amazima akawaayiro ka article 23 mukaaga kya oba 23(6) ke baabadde baleese era ke bayimiriddeko nga defense agamba nti akawaayiro kano amazima wadde bakayimiriddeko asabye omulamuzi akeekenneenye era atambule mu butuufu aleme kweyimiriza bano olw'ensonga nti Constitution ye bw'agyetegereza ennaku 180 kwalimanda nga bano tebatrayingibwa ddala babadde tebannaba kubanga baziweza. Wabula ojjukira emisango dokita gy'aliko wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale mwe muli omusango gwa treason oba okulya mu nsi olukwe era ng'emisango gye baliko singa giba gibasse mu V egino gye bayita capital offense era nga ebibonerezo biba bikakali nnyo. So bino nno Chief State Attorney byasimbyeko essira ng'agamba nti nedda bano tebalina kubanga bateebwa yadde eddakiika emu. Wabula njagala okujjukiza nti wakati bino nga bigenda mu maaso Dr. Kizza Besigye bannange olunaku lubadde luwanvu kuva ssaawa 5 eri waggulu emisango gye gyatandikidde. Oyo nno ye mukyala wa Dr. Kizza Besigye naye abaddewo mu Kooti ndaba ku Nyanjula awo n'abandi bangi. Dr. Kizza Besigye bakira bino bigenda mu maaso ng'ayimiridde wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale babazizaayo mu mbeera y'amagye nti bayimiridde okuva ku makya paka we tutuukidde obudde bwa kawungezi ssaawa 12 ng'abasajja bayimiridde buyimirizi tebabawadde yadde akatebe. Omukulu amanyiddwa nga Ernest Kalibala ono advocate naye abaddewo bulungi nyaawo ensonga abasajja abateeredde ddala ku nninga kusayida eri ya prosecution. Era gye bikidde olunaku olwaleero Dr. Kizza Besigye wamu n'omuyambi we Haji Obied Lutale badiziddwayo mu Komera. Omulamuzi abadde mu mitambo gy'omusango guno olunaku olwaleero asazeewo nesse kusalawo yenna nti olwokutaano luno ng'ennaku z'omwezi 8 Dr. Kizza Besigye lwagenda okufuna ensalawo ejjudde eya Kooti oba aweebwa bail afulume oba tafuluma. Okusalawo omulamuzi agambe tagenda kubanga akukolera mu Kooti, omulamuzi agenda kuweereza ku email. Olwokutaano luno Dr. Kizza Besigye lwagenda okumanya oba aweereddwa bail oba nedda. So Kooti yeeyongeddeyo si yakutuula bajja weereza email eyo yonna gye muli. So mulindirire okulaba nga Dr. Kizza Besigye ku Lwokutaano afuluma oba tafuluma. Abasiddyo omusonsi ziri erinnya
agala ogwe mukutu kwoli like nga video ero mwebale nnyo abatambudde nange okuva gye tuvudde paka wano. Thank you.